Temwatunga abakulembeze ab'enjawulo bava mu biti eby'enjawulo okuvaayo ate nabo bateeke etoffaali mu kugezaako okufufugaza efugabi erya Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni okusinziira nga Bobiwine bwe yagamba yavaayo n'annyonnyola eggwanga n'agamba nti buli muntu asobola mu kiti kye aveeyo abeeko wakwata tusobole okuba ng'ate tugoba Jeno Yoweri Tibuhabura mu ggwanga lyaffe erya Uganda atufugidde emyaka egisoba mu asatu ate kyaddaaki omukulu eyali yesimbawoko ku ntebe y'obwa pulezidenti amanyiddwa nga josephkabuletta gye yava mwatu n'ekibiina ekimanyiddwa nga ekya niidi era nga essaawa zino omwatu ku PROJOURN media mbanyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda n'agamba onyiga akade n'osobola okubanga ate osubscribinga video ate osooka n'ogilikinga w'oba omaze ate n'ogiwulira mpaka lweggwako olomwatu no commentinga endowooza yo Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain mwenna gye musinziira abali mu Oman Kuwait Damascus mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli ensonga ziba za mawulire era mba nnyingiddewo kubanga nkuwa updates Gambia bochanga Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni afuna opposition yabano ajja kifuwanga akiza munda kubabuli weyechusiza abasajja bamuleze enkaka kyaddaaki ekibiina kino nakyo ekimanyiddwa nga ekya niidi kyagenze ne kyegatta ku kibiina ekimanyiddwa nga ekya United Movement oba kiyite People's United Movement ne basobola okubanga ate batuuza kye bayita olukungaana lw'abakulembeze abokuntiko okuva mu njuyi zombi oba kiyite delegates conference era nga bano mwatu bakkiriziganyiza ekibiina ekimanyiddwa nga ekya People's United Movement okubanga kyegatta wamu n'ekisinde ekya need okusobola okubanga bafunamu ekibiina kimu era nga kino omukulembeze waakyo amanyiddwa nga josephkabuletta era mu mbeera eyo registered mu mateeka g'eggwanga kikkirizibwa okukyusa erinnya abadelegates kasita basalawo basobola okukyusa erinnya basobola okukyusa pulezidenti basobola okukyusa buli kimu ekyo tekirinaako omuntu akivunaanyizibwako okujjako delegates conference etudde wano olunaku lwaleero so n'olwekisogeeyo People's United Movement yawandikibwa mu mwaka gwe 2025 tubadde tulina ate nga ngibaddemu okumala emyaka ebiri mbadde seetaaga ate kugenda kufuna ndala ate nga tusobola okukwata eno ne tukyusa ebintu nga bwe tubyagala so ne tutayita mu process empanvu y'okugenda okuregistering a patent ya Yanga esawa zino wenjogerera esawa yona zigenda kudda okunywa eno Bobiwine azoganya eno ne kabuleta oba ekibiina kiyite echa need na chonga kizoganya Tibuhabura kuluno wa kuchifu wanga akiza munda ku PROJOURN media atemwa tumbane wayo kubanga kuwa updates zona ezigenda maso mugwanga erya Uganda likinga commentinga ero subscribinge